Yes, kumega chon kuli, tuga manti, bedango subscribinga, likinga, to bedango sharinga. Ano kuruwa lero, about the birthday, ya Bindeba, video jola bao, bali baka sisinka, niranga beda gomu kwa ano, abasinga ne muga manti, no chidja ending in 2 years. Wow. Nga, beya gala, kuya gala, manye, stawali musango kuya gala. Boba la oza, anti lavo ya na madala teri yo. Lavo jeri. Kuba, antu beya gala. Olunaku. Aba kuwabu zijewali na aba guino mkwano bakati. Olunaku ya proposinga, abili, abili, abili mugumu. Inabanga proposing awali waba imbi nga mikuwaini kwa likazi za zioni na mimba balala banji ibali wongo mkuru achifuru official chintu chali so massive so uzamula ba decoration ni teka teka yali maridadi sana so unako uluwa lero beku yuze bifana nyi tibaba dewan beku yuze bifana nyi nga ajaguza mazali waga Bindeba mstyle. Chintu bachi wani sababa deko walimu diaspora. Ngo mkwano guwa bongero gute kakule venda. Labaru bongero okurumi abaduji. Kubazi buli omwa wa inaba akisibe. Bawele zobu baka. Omanyi abantu bonna we bagenda mu relationship. Ebise ebisinga. Abatu nurizi. Obaba labi baba manyi. Abasinga no. Genda kuendinga ntiyazi. Abasinga bali ba uzambo msaja taina masu maruji. Na gaga agatadeli ilo. Agatadeli soli. Ni gaga agatadeli. Manyi nekuumbaga. Nduza spice omulaba. Yali kuunga bagi. Na bakulachi. Bageza kwa kula ikanti. Bamusaba. Basabobu fumbi. Precious Remy. So. Nze. Elio nebi ntubye sagala nyoku uliza. Nti omuntu afunye munu nenti ata maso ge maruji. Sima ya maso ge tegate gire. Kwesi machechukuru. Jikwatagana. Jisima gani bila ati tuwagala nyo kumanya. Ujimanyi nti Ray yali muyimbi. Ray P yali mu... Yali mu... Sito Rock? Sito Rock. Inaka imba oke nalabi ya kalamu. Ray P ya imba, buyavamu kuyimba, na kulako kurecord TV. So soko tuwa kugundi bia fayo bia Ray P. Ray P ya imba, nga batumanyi, mu Sito Rocks. Ya imbi dadala, era music bu ya laba anga adobo mkana muna asala wa ingile media. Media yo yajitandikira ku Record TV. Era yakulayo ne yagwa. Ne yafuka tagi. Yagwira dala ne fuka tagi. Aha. Ne case kawalya sepo. Yali akulayo. Jitandiko obaya simulanga ntebeza abakozi. Manyo mwana oyo atobe mu media. Naye kati okutoba kwa atobi nakamanyiro kwa atande. Kati akamanyiro kagenze kakulo manyo omuntu bwave nnyo munako nnyingi natuka mu mbere. Yali munako omwana oyo. Atuka na unga unga mukera naye case akeyita mutabani wo munako. Akyenyumiriza naye ate lwa kuba bw'otuuka awo amalala ne gakuyitirirako bw'ebindu ne kiba kikoze ki kitabuse naye baakolanga bonna ne Ray P. Ray P ndowooza bwe yaveeyo kwe kujoininga Spark TV ngaavudde ku record. Then Spark TV ndowooza ebyo mwamumanyira mu live wire ng'akola ne Gabi Ntate. Then Gabi Ntate ndowooza bwe yagenda ono naye n'asalawo Next Media n'ekola ki ne musendeke ali ku gundi ali kusanyuka akola Morning Express alina abakyala abalala abalala ba Brian Wakoba ni programu yabwe bajjo kwasaganya ebirala biriwa byakola ebirala Ray P actress tumumanya azanyira mu romantic era actress mulungi nyazanya ne badana na batanzi bano ba Fifida Queen, Fifida Queen Florence Nampija emirimu gyaji kwasaganya kakati atene ekirala mukazi mufumbo era ekitulese lero yakola embaga yali mawulu wala wa makalena yali asika kabalaga omuntu kabuchaliyo omuntu kabuchaliyo by the way makalena okuwa background ntono ku tata omwana oyo yali musajja nga ali so innovative era business zo nato zinyoma mu Uganda yali muyiya ayatandika kabalagala nga asikira mu kalayi nga bulijjo mpola mpola naye nga kabalagala wa muwadde class ebisele ebisele bili etano bili emekanga kabalagala wa makalena ufuna bubiri bwa 10 abalaba atunda nga aha buyavao nafuna akagali nafuna bugali bwali nga bubini tata wa Ray P bana babu distributing tata wa Ray P nafuna pichi buyamala unadda ku motoka eraba makalena ba Ray P basomera kabalagala ushege mbulugunya ne bavamu aba abaana kati kyebali okitegeera yawerera abaana bangi nnyo naye gye buvuddekaawo Mukama Katonda yakola ki yamujjulula naye ng'alese omukululu ogw'abaana abanaakola ki abanamuaina nekagamba kakola bulungi kali kakola kuddewo teyo
kali kawala kato simanya keitani dinya lyako zibuzibu dinya lyako zibuzibu nako nako kali mu media rape yabaskiriza nnyo abana abo kulai kanti bayingira mu media na dalaba na abato kuba rape siye mukuru eliyo bakurube neba na abatoto to yabaskiriza nnyo so rape ali mbufumbo ndoza fenna bwetwanga buli bujude happy embaga yali ya amanyi embaga yali ya amanyi Bindeba ali namukoka sente sibu ate bakwasaganya no mchala no mchala ageza ako kulai kanti Bindeba akola mulimo bawo sinza gukulimba omulimu gwa Bindeba na chakulanya ina kantu ke yayimba yagamba tutunulira nnyo muntu wajja je senteze tutunulira embera kijja wangaliramu kakati Bindeba oba senters ijja makubo marunjo bama fetumanya ali mu mbera ki nungi abasanyusa mchala abali bagambo kya ending into tears na isawe balabira direction ne lwacha bora bayine nkuli yu abawala tebagaliza atumanya abasajja sebo babula ukufuna umusajja na concentrating na kubine biwala abije kampale bitambula bibi tigukabiti anaye Bindeba tayina kibitigula yayina che yali ali kiriwa andi nedda ali uliriza uliriza kati ebyo bisobola okubawo nga babisikamo kasente ninga ine ebyane ine bibolala byalaba bibitigula umuvubuka inaye ne bise ebikazikaze ebyo bitategereke kanga bibala ku nsimbi bwazifuna nga ziteka mbano ba rape tofola bayakola ki ya mufuna nate ne rape ina mukubaka tibu tunulira sente zaate ko olumu mubawi kuba ebintu ebimu akwasaganya kuba mukazi afuna kusente nchala inabo abanga ina mu sente nga atakwagala truly okitegeera tewali nsonga lwaki abata kuteekamu muba muyina okulaika nti ate muyambagana so mukwano gw'abaana abo guba nyumira era abali basuubira nti bajja kuendinga ntia zizi nsawala nefutwa ganja nkubuuza ba omuntu ono bamuyigire ko kiro ipiko wa ufumbu wa ragambu tayina ja agenda munywevu abawala abatoto to abali myaka ngeje eba muwala okitegeera mu kifo ky'okumuwala na mumuyigire ko bino nti omukazi enna bwafuna relationship nalabanga omuntu ali serious jali taking a extra gundi extra mile umutwale mbazadde bo mukolechi ekintu mu kifuulo official okitegeera bumalo kifuulo official wadoli limelight nga oina stado mwe okitegeera sigala ngo kakanya otegeere nti omusajja ye musajja nebone wangamya nokolotya nebobo ovudde uweru ja kusigala wetaaga musajja okitegeera kati ebibimu kubaino kuyigira ku rape bakakane stado mwe reme bafuga kujingiza mufumbo bajja ku livinga marriage eri happy nina chenjagala ku rape ine ngiri ja kwasaganya mu bulamu bwe entala ine ngiri ja zikwa kube entalo by the abakazi bemanya embaga we yagwa bamugerere ibigambo binji abakazi bemanya abakubo bulungi entalo za social media kuliko Diana Nabatanzi ateka mu bwongo bungi tapa ku katabu gujana nuna abavuma yeta jabali anti kati Diana Nabatanzi na yenga yatabuso mu manyi lwakubo lumu abale kabule scenario ya kitinga like someone diplomatic okitegeera nayo ono omwana waliwo ne wininwaji okitegeera fire to fire ogendo langa basizinzi omuliro nga gukoze ki nga guzikide so aina engeri gya living obulamunze bunyumira ngo omuntu njagala nnyo omukyalo oyo ateri anta mumanyi bana Uganda bamanyira olumu bagenda akazanja ne bakayitiriza abaana baba nakubano bebasinga babera kutugabane endato obwerere wifi omwana nga yaguze kachirex bando ke ka bitano agambwako bamanyi buli gundi buli promotion ya simu MTN ye yatero ze afulisero zona neza bando omukwase simu ya soka kwesura asoka kwesura yo mugugulagana nabo mugugulagana kati abo bogera nya abana abo buwala ne bana baba abachala like abatambudde mukubo litwanga dunji ngate bali mu limelight bana abawala mubayigire ko tewali nsonga ate lwacho omuwala kati chana chicho chinyirira cyebuze adenno chekulako chekulako no babi bana abusange chwole kibi chekuze ko chinyirira dumwaro mulunji ngatagiye yekoze kotanyirira atebyane bibiye byonga byekoze ko bulungi binengere tye from diplomatic kuza abuza muno atebo kibanga kina figa ukokana ngochi wasi ukizadde mu omwana anti omwana ya leta riza kutoka omwana ya fana na nyina notegera anti gwa wafuna nenga wano mukwera bilira nokwetu uninga ugamba tuli kuti kale happy birthday zigenderi Bindeba bawa precious Remy eranga tukwagaliza amazali wa marunji no bufumbo bulungi bwongera okutotomoka abenno kubakolechi
Chibarume. So njijukiza abantu ayagala kubera nti olanga naffe namba weri yao umanya abantu amute bamanyi kusoma bawuliza buliza nga tebasoma e mtu wo bulango tubalangire ndoza audience namwe mugira bate fe tuna waka wa ya manyi kubani da manyi jengala bye okitegeera mu commenting abantu balabe nsonga nga batuzitambuza muleto obulango mu commenting fe tujja bawa waka atali credible ali no nechi alanze ebimu byesaga no kwe kunti satisa bye.